presenting to you the 17th annual report of the human rights situation in Uganda. Madam Speaker, reading culture in Uganda is difficult, so we have simplified a quick reference. And Madam Speaker, remember last year for the first time we produced a Braille version, and this is the Braille version for people with disabilities. I thank you very much, Madam Speaker. Bwetwali wano mwaka nga tulabiseko kakiiko ka Parliament akatutwala, baatusaba tugende tunuulire ku bifo ebivubibwamu landing fishing communities mu Uganda. Twagenzeeyo ne mu district 25 naye ebintu byetwasinga okulaba ebitukwatako nti tebalina access to just ku entambula enguudo mbi, ebyobulamu bibi, ebyokusoma bibi, obulwadde bwa bukenenya bungi, tewali mazzi, tewali kaabuyonjo zimala. Netusaba gavumenti eyongere ku byobulamu kubanga gye bayita Abuja declaration yagandi ku buli budget yonna ebitundu 15 ku 10 byandibadde bigenda ku byabulamu. Commendation ze twakolera gavumenti omwaka oguwedde ne tugamba nti gavumenti yatuukiriza byonna ku recommendations zonna ebitundu 40 naye nga kino kyakkako ku mwaka oguyise luli baatuukiriza ebitundu 6-2 n'obutundu 5 so ku luno bakkako